tugamba nti ffe mu ddiini y'obusiraamu we have obukakafu nti wempasa omukyala atali musiraamu ekisooka etteeka erisooka omuleka give her freedom in her religion toyina mukyusa ddiini ye lwampaka waba tayagadde kukyuka nagamba nedda wampasiza nga ndi siteela ngenda kusigala nga ndi siteela tomukaka kuyingira busiraamu kyekisookera ddala naye bino mbigamba kuba nkimanyi mu uganda bibeerawo nnyo omusajja omusiraamu ekyokuwasa omukristaayo omuyudaaya kikkirizibwa naye oba osazeewo kigenda bino bitegeere wammanga ekisooka tomukaka kukyuka waaganire mu ddiini ye muleke kyoyinza okukola maybe kugezaako omulaga busiraamu waabukkiriza kirungi abuyingi awatabukkiriza muleke ajja kumbuuza muwoowa nti yanga wempowa omusiraamu byonna byonna byowa omukyalo omusiraamu ng'omuwasa n'atali musiraamu byomuwa tujalala ojja mumuwa amahale ge omuwe baba woowe muzikiti bulungi muwandike ne certificate ey'obufumbo n'obufumbo bugende mu mateeka omanye bulungi byonna byewandikoledde omukyala omusiraamu n'atali musiraamu okola ki oyemukolera ekyokusatu ate nga kino kikulu omulekera ebbeeto okusinza mu ddiini ye n'okumuyambako okusinza mu ddiini ye ntegeeza ki ndi musajja muhammadi n'omukyala siteela easter neetuuka since nasalawo otutambulira mu kkubo eryo nina omumukolera easter nga we yandigikoze ng'ali mu bufumbo nga bwa mukristaayo munne ne mugulira engoye ne mutwala ne ku kkanisa ne mulinda n'okumaliriza ne mujjayo ne mukomyawo ewaka netukola omukolo gwe christmas wetuuka kyekimu pasco wetuuka kyekimu like ffe ng'obusiraamu tulekera omuntu ebbeetu lye okusinza mu ddiini ye kasita tuba nga tuyingidde obufumbo tomukaka n'omukyala kyekimu webituuka mu idi n'omukyala atali musiraamu siteela kasita bago olina musiraamu idi kasita etuuka olina ogitegeka olina omuyambako osinza mu ddiini ye buli omu omuleka mu ddiini ye mu busiraamu ensonga eno nkulu abasiraamu eddiini yaffe sinkake temuli kkaka mu ddiini akitegeere bulungi osalawo okuwasa omukyala atali musiraamu kikkakatako okumulekera ebbeetu n'eddembe okusinziza mu ddiini ye nkimanyi maybe a bit controversial kipya mu matu g'abantu naye ekyo nga nayagambye nga ntandika ebigambo ngenda okwogera ama mouthpiece for the islamic sharia byenjogera mbitegeera bulungi ne sharia y'obusiraamu byegamba simbozi yakukubo ekyokusatu enkolagana yawe mu bufumbo obwo teyina kubaamu kunyooma ddiini ya munno ntegeeza ki oli musajja musiraamu okitegedde bulungi nti omukyala ono okwebikkirira okujjubu si kya ddiini ye tomukaka kwambala nga basiraamu naye ate omukkiriza nayambala mukimuweesa ekitiibwa nga mukyalawo naye tomukaka nti siba ate nze njananda tomukaka omukubiriza nga mukyalawo nti nze nga bbaawo njagala oyambale mu nyambala bweti oba weeyise bw oti mu bantu tusobole okukuuma ekitiibwa ky'obufumbo ate nawe omukyala omusiraamu atali musiraamu oba oyingidde entegeka eyo kitegeere nti ono omusajja musiraamu waliwo ebintu ebimu nga asiraamu tebabirya tasanga friji nga ojjuzaamu omwenge they'll be offended tasanga nga katugeze oyagala okulya embizi for example you eat pork n'ebigenderako byonna n'ebivaamu tasanga ng'ogifumbidde wewaka tajja kusobola kulya mmere olw'ensonga nti si kikula kye ng'omusiraamu so bino byonna ina musutula ne mubyogerako before nga temunagenda mu bufumbo omweno period ya courtship sigenda kyuka onakyuka nedda sigenda kyuka kasita mukyogera kati obufumbo tunaabutambuza tutya of course abaana ba musajja balina okufuna eddiini ye balina okufuna waliwo ebintu ebimu nga bizibu due to nti these are two religions christianity erina amateeka nawe obusiraamu bulina amateeka kati those details ezibeerawo mulina okusooka ne mutuula nemuzikkaanyako wemulemerera okuzikkaanyako before beta tubagamba obufumbo obwo mubuleke kintu kyabulabe nnyo eri omwami yenna ng'olina obubonero buno wammanga naye ate n'osalawo kubusiriikirira omwami ng'ofuyisa kumukumu naddala mu biseera eby'ekiro oba kye tuyita frequent urination during the night omwami ng'olumizibwa mu ndira oba kye tuyita low abdominal pain omwami nga tokyasobola kusiba musulo oba kye tuyita inability to hold back urine ssako n'omwami nga obabuukirwa ng'ofuka oba kye twandiyise burning sensation during urination obubonero obwo bwonna bwonna bulaga nti prostate gland yo yagaziwa era ku advanced stage buvaamu ekirwadde kye tuyita prostate cancer kale n'olwekyo wandibadde weefunira prostate lax capsules ku nnamba y'essimu eno 07078653 oba 07607716 01.